Yes, Samero TV ujimbani za isawa zinu mwasibi mutia mwini mutia ngina kusabu sabu tukwa binga ato mpele video ino kala kinyaga namba tuseko Ebyobugagga Byabwe Namakuula kusani Dr. Hamza ibanga libama zebo na Ebyobugagga bibalina nsinzite kumukutu okwa Forbes yes gika mkubanga ebani information oga Ebyobugagga Byabantu oba jiso kuita netwafi jibaita netwafi Ebyabantu Ebyobugagga Byabwe Ebyobugagga Byabwe abasibu abasinga ab'enjawulo njagala mbatuuseeko obugagga bwa Rema Namakuula ne Dr. Hamza eno bagita Samero TV jigompya ngena kusubscribe ate ompere video eno kalike mba n'ebyobugagga by'abasibu ab'enjawulo mba nabyo wano ku Samero TV yuji tali kokubanga ogifollowinga buli lunaku gompya subscribe onyigene kade bonyiga kade obojja kufuna notification nga ntadde yo video wano ku Samero TV yuji mpagala nnyo mba n'ebyobugagga bya selebu kusa na mawuye gabo nyagala mba tuseko Byabwe Namakuula ni Dr. Hamza musubscribinge ate mumpere video eno kalaiki ntandisi ni nyumba ya Rema Namakuula ni Dr. Hamza jukira niba nange jukira Rema Namakuula yawukana ku musajja mukulu amanyikidwa nga Eddy Kenzo era aliwo ennyumba gye bagamba nti Rema Namakuula gye yasigalamu nti yasigala mu nyumba eya Eddy Kenzo abasinga bagamba nti Rema Eddy Kenzo yamulekera ennyumba naye bambi si bwe kiri Rema Namakuula ne Hamza bagula ennyumba nga bw'ogirengera awo esangibwa saidi z'emuyenga nga bw'ogirengera iyo nyumba bwaguuga iyo nyumba bwaguuga abasinga baga bazinambira odo ne Rema ne Hamza already bagizimba dda nga bw'ogirengera awo mbagambe nsinzidde ku mukutu ogwa Forbes okubanga mbatusako information n'ebifaananyi gye nsinzidde okubanga ambijja ne information gye nsinzidde okubanga enjijja Ebyobugagga bya Hamza ne Rema Namakuula omwana w'olugave Rema Namakuula ennyumba gye ntandise nayo yiye ennyumba ndowooza ennyumba yeekulaga engeri gye bayimiriddemu mu bugagga bwabwe ennyumba yeekulaga ndowooza ntandikidde ku nnyumba ate nga nkyaleeta esangibwa muyenga yiyo nga bw'ogirengera bw'etyo yiyo girengere munda mu nnyumba munda bw'otunula munda girengere imagine girengere abantu baakolamu abantu balina ssente abantu balina ebyobugagga byabwe abantu baakolamu Rema ba social media endowoozi bamulaba ku Facebook ne bamunyooma ne bamuyisaamu amaaso biki manyi ba social media endowoozi bo baliwo okabikanga buli omu ayogera ki ekimuli ku mutima naye nga abantu balina ssente zaabwe ne Rema olw'ensonga nti olw'okubanga nti asirika n'abasirikira mulowooza nti talina kyali munnaye Rema eriyo n'abali batandise omuyisaamu amaaso nga bagamba nti Rema Namakuula ne Hamza ennyumba gye basulamu Eddy Kenzo yakula ki yagimulekera naye si bwe kiri bannange muli rongo mwengeri gye mwogeramu muli bakyamu information gye mulina nkyamu mulina rongo information ennyumba baagivaamu dda eya Eddy Kenzo ennyumba gye bakasibamu ene nyumba jibakasamu era bifaananyi bino byakubibwa ennyumba eno nga baakakoma nga yakamalizibwa okubanga ezimbibwa ng'ekyali mpya ne biteekebwa ku mukutu ogwa Forbes era nga Forbes gyembijje ebyennyumba eya Rema Namakuula nga bw'ogiyingirawo wabweru munda bwefaana munda biri ebifaananyi byensusa okukulaga waliri maaso gye tuvudde bwe tubifaana wabweru naye nga bampi ennyumba ya tabu nyumba ya mutawaana kati bwetu bwetunula munda ennyumba gye mugamba nti Eddy Kenzo yalekamu Rema Namakuula munnange bagivaamu dda eno nyumba gye bakasibamu essaawa zino mwe muno munyumba mwe bapolira Hamza ne Rema Namakuula muno mwe bakolaki mwe bakasiba muno mwe bakasiba Rema yakolamu ne Hamza bagamba Rema okuvala engata ne Hamza Rema Namakuula ayina business nyingi nnyo ayina ebintu bingi nnyo ebyobugagga bambi omanyi sisi nga omuntu obeera n'omuntu nga omwagala ebya laavu nga mina laavu y'amaanyi muba mujja kwezimba mangu Rema yafuna omuntu gw'ayagala ebiri siriyasi ebya ddala n'okwali ne Kenzo yali amwagala naye ate Hamza ate amwagala nnyo ensonga lwaki beezimba ku sipiidi kakati nno bino ku bifaananyi eby'eddwaliro nafunye ku kifaananyi kimu kyokka kijja ku mukutu ogwa Forbes eddwaliro balina eddwaliro lye balina Rema Namakuula ne Dr. Hamza balina eddwaliro lye balina naye siddayo nnyo naye batekateka okubanga balyongerako bwetyo betunula munda balongoosa Hamza nga bamanyi musajja ali doctor professional bannaye Hamza ali doctor professional jukira twamulabakoko nga asinkanye ne Museveni wali mu state house nga basinkaganye nga bogera ku by'eddwaliro n'abazungu abaali bazaawo Hamza bali bogera ku bintu byabulamu naye nga Hamza ayagala kuzimba eddwaliro lye ye nga ye
ne Rema Namakuula amuza musajja doctor ali professional omanyi ba doctor jebali ninga tebali professional oli asoko ya doctor ninga tali professional bengamba professional bengamba professional mbangamba omuntu eyakuguka mu kintu ebili serious kati amuza yakuguka mu kintu kyobusawo ekya doctor yakikugukamu eddwaliro lyeryo eddwaliro bagamba eddwaliro lisangibwa saliza wali emunyonyo emunyonyo girisangibwa sidene nnyo ne eddwaliro lya tabu dwaliro lya tabu dwaliro lya tabu balita HS hospital HS hospital ubaliita HS hospital munyonyo wedisangibwa sidene nnyo ne dwaliro lya tabu dwaliro lya mutawana mbagambe nsinzide ku mukutu ogwa Forbes okubanga matusa kwa information ono era nga n'ebifaananyi gyesobodde okulabikanga mbijja amuza ne Rema bakula ku speed etagambika enkulakulana wakati waabwe ekula ku speed eya speed ey'amaanyi enkulakulana edduka speed wakati wa Amuza ne Rema Namakuula. This is a hospital for Dr. Hamza Sebunya omusajja ali professional mu kujjanjaba oba Dr. Goso kuita ali professional munnange nkya abalagire bagaga bya Rema Namakuula ntani sina nyumba kati ndi kudwaliro nkyaleeta bano bakula munnange aha bakula abantu bakusirika ne munnange abantu bayina ebintu byabwe ebbali abantu bayina ebintu byabwe ebbali eddwaliro livuddeko ngenze ku motoka ne motoka emotoka eno ya Rema Namakuula Land Cruiser emotoka eno anange abaana bakulamu bakulamu nyo emotoka eno sinkadde ate simpya nyo emotoka eno Rema Namakuula yagiguze mwaka gwa 2022 mwaka gwa 2022 nga gwako I think 2022 ndoza mu December 2022 nga gwako mu December emotoka eno weyagigulidde wabula siyo yoka gyayina kubandaga wano ku mukoto gwa Forbes bandaga nti Rema Namakuula aine emotoka endala gyeyaguze mu mwaka gwa 2022 mugumu aine emotoka endala gyeyaguze mu mwaka gwa 2022 mugumu omwaka gwakayita nenga ne mu 2022 nga gugwako yagule emotoka ekika kya Land Cruiser gyeyo mu kifuananyi gyeyo bwete bwetunula new model Land Cruiser new model motoka eyimiridde zino motoka tezikwatibwa buseerezi zino tezikwatibwa buseerezi obuseerezi ebuyitamu ngeyita ewakalu ekkubo ne waliba liseera litya eyitawo obuyisisi 20 speed ebanga eyita awantu ewakalu ebanga eyita awantu nga waliwo enfufu kumbi waliwo bisooto zimotoka ziri ensajja emmotoka gyebagamba nti emmotoka ensajja zimu ku motoka ensajja iyo bajita Land Cruiser new model yajigula 2022 nga gwako mwana mwala Rema Namakuula sente bukade nkaga mu bubiri obwe Uganda emmotoka za bei banange emmotoka za bei era muno munsi buli muntu aine ekiroto ekyokwagala okuvuga ku mmotoka n'emmotoka tegulika banange emmotoka za bei juke motoka tebanga ttaka itaka boligula omanya lijja kwera emyaka n'emyaka n'emmotoka tomanya izo funa accident n'esaanawo emmotoka za bei nga gyenkomeza ne nga bimu ebyobugagga bya Rema Namakuula nize ku botiki kati ndi ku botiki baba yiyo botiki eno simpya botiki eno Rema Namakuula yagenda okwawukana ne Eddy Kenzo nga botiki eno already agiina naye temwalimu bintu emmaali teyaliimu botiki eno esangibwa Kabalagala mu Kampala Kabalagala akatundu bakayita Kabalagala esinziza ku mukutu ogwa Forbes okubanga mbatuusaako bino byonna Forbes mukutu baguyita Forbes guba na byabugagga bya basirebu ab'enjawulo abasinga ennyumba zaabwe bizinensi zaabwe babiteekayo basirebu munaye ndi ku botiki ye esangibwa Kabalagala botiki eno simpya ebiseera byobeyangana ne Eddy Kenzo byebiseera byagitandikawo Rema Namakuula naye nga temulimu bintu maali naye kati ssaawa zino emmaali mweri baba omwana aine emmaali mu botiki yiyo obuvwazi mwebuli obuvwazi gyebuli aya banange yiyo botiki iya Rema Namakuula isangibwa Kabalagala banange abaana bakolamu ne Rema yakolamu
Rema yakulamu ati Rema banda gawano nti ati akuze ku speed etagambika okubadde gata ku Dr. Hamza ku mukoto gwa Forbes balaga nti bambi enkula kulana wakati iwe yongedde okula botiki ndozo jirengera botiki munange tekoleka engoye za be jukira bana ba botiki baba na ngoye mpya simivumba baba na ngoye mpya za be omuntu onza genda ogula olugoye olupya empali baso jiga mitwalo etaano eji nempali ze mitwalo kumi just empali akatete baso kagambe mitwalo kumi n'etaano akatete yakaba kazi oyinza okuwakala muna engoye za beji omuntu okumiza wa botiki bweti ngoye nga mpiti waste si kyangu era Rema respect musamu nyekitiibwa botiki tezimbika okubanga erimu emmaali bweti bajita Samuel TV uji subscribe like nga comment section uweli ya watu sikani nga uje kumideko mbana vipo kaka vya basiribu abasinga abenja ulo mbana vyo Forbes kwensinzi tingina kusabu sikani nga uje kumideko like nga comment section uweli ya watu sikani nga uje kumideko mbade kuruwe mani Dr. Hamza vipo kaka vya webi yewe wanangi bakulamu bakula kusipide tagambi karuwe maliko botiki botiki nza ejimenye nze botiki ejimenye baba ebyokwewunda byonna mwe bibi ebyokwewunda mwe bibi necklace mwezi ngwe mwezi byonna mwe bibi twatugende mu subscribing banange mwira ba